Engeri gye tuli mu sizoni kati ey'enkuba, mwegendereze nnyo zi laddu zikuba. Kati ng'okusinga tuwa advice ekisooka, enkuba bw'ejja tuba tusaba nnyo abantu okugenda mu bizimbe ebiyina ebbaati ate oba kye tugamba ebizimbe ebisabikiddwa obulungi. Ekirala, waliwo abantu, tukimanyi waliwo abantu ababa bagenda okulembeka amazzi ng'enkuba etonnya. Tuba tugamba, kulwaki toteekawo ebintu ebyokulembeka ng'enkuba tenaba kutandika? Sagala kigenda mu nnyo, naye kyenjagala okutegeeza is that bwekusanga wabweru eyo, chances ziri waggulu nnyo nti ejja kukuba ate ekutte. Torisikinga, togeza n'oyisa ng'enkuba eri mu kutoonya ng'oli mu kutambula. Ate bw'olaba nti mu budde obwo tosobola kutambula olw'enkuba eri mu kutoonya ennyo, teweekaka, paakinga awali safe, linda enkuba ekendeere oba eggweeyo olyoke otandike amagenda go. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you.